lwaki ayagala kuddamu kulaba ng'olinya taxi? Kiki? Tobuuza kwategeka. Owaayi. Nakutuma mmotoka oba nakutuma mifaliso gya Roseform. Buli lunaku manja abalongo. Oyinza osala balongo tolina Roseform. Bayinanga hidest. Akale fiti siripo. Orthopedic obakubira bukubiza essimu ng'omufazi gukutuukako. Osasula amaze ggula bakutuddamu nakuuka. Oba tolina mifaliso gya Roseform wano to. Yense ngamba wandisoose ne weetegereza. Era singa nagulabedda nga guli okukola booti. Emmotoka gigabira nayiba wuli ow'olugambo ndaba yali obubi nze ndotere emifaliso. Wamanya bo jangu njeyo emifaliso gino nve kuona atafaayo ku kyenkoze. Tekuja gira tekutoti unakuisawo. Kuyisewa. Kuyita tosawa. Kakati tende. Vayo. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Roseform, home of high quality mattresses. Sawa. Alira banvudde mu kibuga. Basula n'engato. Naye abantu b'omu kibuga nga mujooga. Oyinza osula engato empya bweti. Taba. Kakati yagisudde. Lwaki teyanninze n'andagira ddala n'endala. Nanga ntya batuusa. Engato zino zigenda kusuulibwa ozeetaaze. Oyinza n'okwesanga senga mutiini yagisudde. Kuba kati bino ebintu by'ebbeeyi bwe biti. Ebirondoozo bisanga mu maka ga mutiini. Naye ey'okubiri evuddewa. Naye bannange batuusa awaabwe naye ng'enneepanga. Kati ey'okubiri bwe yandibaddeewo. Eyo nsobola ogitambuza ekikondo ekikoma kuli. Nsobola otambula n'eva wano wali n'esimbula ebigere nga sigudde. Yekiri Kenya yentuuka. Kugamba byonna byebuuza ne. Namulimba mugamba nagudde mbabbi ne bazibako ebintu byange byonna ne bazibako n'engatto senga mali kugiyangulira kiki mulimu nno n'abato abatamba n'emikisa gyabwe gwe ng'obeera mu kyalo nga weefiirya mutya naye enentuuka kubanga eri emesagi yaluma seba yaŋŋamba nga teekamu ekigere sindika koona entuuse baba kakati ebyembi bisekerwa ovuddewo otya ngatto gwe otuuse ddi ku ttaka batuuse akutambuze kiwedde soka yimusa kuno okutalina ngatto esitamira Manyago baba ate no sura wali no nyamena no byesulira kumpi wano atusawawe kakati ndio kenyingire wa mutini ate nga nange nfuuse mutini atusa mutini ananvuma wati siniridde ndi mukigere nayingidde mu kibuga mu kigere aya basi kakati gwe weyambe nga munno bwe yayambe ntambuze bulungi tegete tesaagala nzitowererwe ebintu bibiri zitowererwe engatto
Mbuzaako wasenga Mutini bange kuno kwonna amanyikiddwa. Wewe wanasenga Mutini? Wano sisobolawo. Buno si buyonjo kirala. Ekisenge bakisimbuuza mata. Nayigirewo mafaanana bw'entizi. Ajja kunguwa. Namuluyinza tuukagana n'omutindo olumuno. Ng'olugenda tuukagana n'omutindo lulimu ebyeru lufaanaganamu n'olubalaza. Agenda mmanya nti badde mululu. Nga tomweri. Atege. Nange ngenda fuuka Mutini kati. Ingire mali. Imali y'abatuusa. Tamponi. Kati senga Mutini ogenda kwekwasa ki? Senga Mutini tombulire ebyo nze nekyakalira mbunakaddiye. Mwana tuwandaludde. Ne mama ne mugamba. Ne senga ne mugamba. Nze senga Mutini kanekyakalire nga nkaddiwa. Yali abyogeramu. Nze siriyo kaddiwa siriyo. Ne senga ne mugamba. Kayimbo Labuye yandarudde Mwatulagana sirikana wanga atadde mukola kumbe asituka Mwana gwe wandarudde Mwana gwe wandarudde Nesenga ne mugamba Munjakadi wasenga Mutini. Inza. Atona nyake egenya. Osanyisa okulaba senga nange nsanyisa okulaba. Ono sibatuusa. Yenze senga. Mwana mwanyina akiza gwadde eddalu. Kiki kino? Eddalu? Senga ndi mulamu sirinda eddalu. Ndi mulamu nyambadde nsi. Situka. Tomata no baje. Owa. Nyuma njogana mataliza mwe byebiga. Toyingira. Banna. Ati bannange malikinze namulabirawo. Kyakola mwana mu. Banna. Gira mwawo. Ovawa. Biwanzu senga. Kati ndoza ne tuwa wali. Tula wawe. Ebigezo birinyisa eno tu. Daba akafutula. Omunyonyole bulungi. Banna. Senga eradde senga. Eradde wena bwoferiwe masagoli egongole sibaka wero kiki. Uvawa wabaki. Senga. Ngosi osimbukidde kujja bula. Senga Maliki ansindise.
Yangobye waka. Yakugobye. Iye. Angama mbuno nzije nti no gonfunira omulimu kati senga maliku nangoba mbusimanyi nkuze wamasenga nkuze. Mbu okuze genda wenonyeze nawe ensi. Genda obunge n'ensi wenononye emirimu tandika okukola. Enzo mukazi wenda mutagerera wana. Kyakola mwanyina zitayinza butachiko. Kakati yamaya okuloga laba bufaanana. Olingo omulalo. Kati yakugobye olage. Mbuno nzije uwo monfunire emirimu. Senga kankubulire nzegola mbonyebonye. Inga senga mali kwansibira mu store wanje. Nga nsiba siride nkera kumancha nenkola emirimu minyi chokana nsibira mu store muno mberomo paka lo yanenyiddwa nga sira na me. Nsiba siride ansibya kumigansuza kumigonsula mu store. Senga tulaba wenkoze nali munene nze nankoze mpeddewo. Kana yesiba ku mwana wa mwanyinaze batu yagenda okumutta n'eddogo eriyitirivu ennyo wakati naawe wakutuusiza bannange kakati naakugamba atya senga ya tatata si kye mbadde ngamba naye